Oli ku Uganda lifestyle amanya nze sega wa Morshid. Mwabale kulaba kosa nokugoberera. Butelev program ya Byansi Reloaded. Ne ku lokusatu Byansi je byagwera. Tubeerawo kubaweereza ensonga zino zonna zonna. Naye nga tumwerabira nti ku 0 musambu ziremu. Kyenda mukaaga nkaga munana ataano mu bbiri. Enamba yeri awo wansi. Josanide okubako mwatu nitusobola okubanga tukupikinga ku kisaawe ntebe go wenna ava ku kyeyo tobeera stranded ku kisaawe nga wetuli ofe eyo weri ku lifestyle twagitaddewo mwebale kugijjumbira kale kati misaa kineeno tugenda kubanga tolekera show ya Edward Farida kosa ne Shamira mwatu bino byewunyisa. Era mbutufu twali senti no mama yayagala okukyusa omusajja timing ne wakubadde omusajja yagaana n'agamba nze tujja kunkwata bujiga ebyo sibikola era ebyo sijja kubibeeramu bwatyo yawonera batunu kuba mama yali amusendasenda nga yeyekyera abamu omukyuza agamba omwana ntwala kati omusajja kati nonno nja kusooka ntuumire amanyikiddwa nga atukwasa promise Ize Esther, Alice, JK, Nadunga, Chibone, Aida, nawe nkutumiddeko, Nakanjako, Betty, Jonas, Asa, Luzindaza, Jonas. Okay, kwe gamba kuliko nono, amanyikiddwa nga Alice, Bira, ne H, Fiza, Ukunda. Manya mazibu. Jime, Batunda, Nsubuga, Mary, Ahmed, FTC, kosa ne Jubiz, Blizz, ne Nora, Irene, Shaira Powers, wabale kuraba ne Fazil, Alblosh, kosa ne Bena MN. Mwebale kuraba, mwebale kujumbira Byansi Reloaded. Kale, katisoke tulabe, omchalo ono, chichi aliasingo kwe mulugunyako, eri mama we. Yakomawo mugwanga era Uganda n'ata soka kwagala bazadde be bategere ntino yakomyewo wa mama wategere nti yakomyewo asoka amanye omwami we dadada chichi chakole mabega kale katusoke tulize mbozie chichi yali agamba naye nga mwino kujukira ndi ku 0 musanvu munana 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 na musanvu 1095 kastojitako oba okonekteze na Rose Constructions Uganda Limited engineer sega wa mulishi tujja beranga tubikola era ko ddala bulungi nyo ddala kale katolekere Shamira mwami sega oli otya bulungi mwami sega mpozi tuli bulungi obulamu bugamba ki obulamu wetu bwa kuwatanya watanya sente zadda wammwe wa yakazibye ye wammwe kuba nabye ddala abakyala kati mwabeera ne kasente gwakwata kakadde obubiri obusatu tusobola ozifuna n'ezibako n'ezibu byazo ebizibu manye ezibu teribu ngolo lwaki oba tofumbirwa bannya nga abasajja banaye batawaana oba obugudde ku mukyamu ate tomanya katonda gwakuleetera oba olowooza ye mutuufu kumbi kati kye ekikumazeeko emirembe ekikusumbuwa songera nsonga z'abasajja naye oyokozeza olulimi olukyamu olina gamba nsonga za musajja basajja olina bameka bannange nampuulye wuuye naye nina kati saa zino musajja naye sifunyemu kalungi mbadde mmanyi muba nakakebera nti mutuufu njawala omusajja alina kwality bweti nebweti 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 Murena quality zo yagala ku musajja. Obera ne jo yagala era n'omulaba naye nga alina yakazeeke kali akatajja kusobozesa beera naye wadde n'omwezi. Okay. Kati kakati olina omusajja obedda gw'onnyumizaako gw'owaŋŋambyeko omusajja wo. Omusajja wange. Kiki buzibu ki mwatandika mutya naye? Ye bambi ye teyandibadde na buzibu obuli awo naye lwakubanga musajja mukulu.
Mitamani Edward. Edward. Mm. Wade no muteka kaka nyanya na awe. Unga mwako wabuyi. Na siko wanae kari. Telimu sana kuwa kisagia chukubi. Chinswaza na ukunswaza. Mm. Mm. Okay. Na ye chimpe mirembe bambi. Na ye nafite tutegiru. Wabu tegezi. Wafuno te mwami Edward. Nari yezonga ansoma. Nari mteki niko kari. Mm. Nari msoni ya fashion and designing. Mm. Mishijia wechi tiyoba andi. Saja chakutu. Kati? Edward ya ini miaka na mweta. Mm. Sawa zina ini miaka na mweta. Hei, uamufu ni dawa ini mweta. Zina ini miaka hili mwe vidi. 22? Mm. Sawa zina ini mweta. Hili mweta. 25? Mm. Okay. Kati aha, gwene Edward. Obulambwa mwe. Bali butambula butya. Bali butambula bulungi. Kuba kiraga tubadde mu gwanga, bade South Africa. Kati checha gwa wawo okutuko ngene. Munange biwanvu. Simaye na wintani kali kunyonyera kubanga. Enali kunyonyera enza no konsalira omusango naye. Sigenda gukusalira. Ato lunakulo nawo na wendi. Nyumizi. Okay. Munange. Ni twata nikani tubera ne mwamidu ajyo bandi. Mm. Ani yakugaba yo. Teri yangaba yo kusoka. Mm. Okay. Wadde yakiriza na yagalo kuchale waffe bamumanye. Mm. Najja na achala yo. Mm. Yantekanga musente na mperera ko bandi. Edi. Eh. Mm. Mm. Nimalo kusoma ebantikira. Mm. Netukolo kuchala era kwali kwamanyi nyo bandi. Kugamba kuchara kwa linga kumpi na kwanjwa. Aha. Mm. Era kumpi yona kwa aliga tawa. Okay. Mm. Kati nenyenda yo. Nitaniko vela ni mwami Edward yoyo. Mm. Natubela wa muhati life wetu tiyo. Mm. Nambi na jaruwala. Mm. Atine kumulia munga umude. Mm. Kati mkubela wa naruwala. Mm. Ne ya inayo investment size. Ya inayo mzigo jejaba pangsa. Mm. Kaya nga ina na maduke yo. Kwa mwagala kusente. Nasho wechidi, kubanga bambi. Mm. Olavu teyali uo gwengo baza kusente? Teyali uo, at first teyali uo. Okay. Mm, nga sucha agala, nga tubela uo wetu tiyo. Mm. Okay. Katina, netubela uo, netubela uo, na inga nagamba. Mm. Mm. Mnidwa desuja muzalira. Ewa kuwa ya ina abana ve. Omuntu wa ina sente. Kati yali mukadde katinga ndala esawa yonayuna agina na kufate. Mbade mani wano mukadde tu atanikira ku myaka nkaga. Ku myaka ana mweta na ba mukadde. Okusinzira tiyari kilasi yange. Kilasi yobe bayina baba tya. Nga nzonzi jeko. Tiyari kilasi yange kale nali njagala muvubuka we tunakwasaganya kitu kenanga tukyalina amaanyi ate yali azemu n'ebirwadde lwadde ate amaanyi nga gaaki mwayi mwagala kusalante salante kale ate yali alabyeko okubanga nze nali sinnafumbirwa yalina kubaana abakulu abakulu mm. Kitegeeza uwamufunira yali yawasaako Nazara. Katugono janga kwegamba aliwo okumutambuza mu awo chikwate mu. Okay. Anti bagamba basajja kulukula. Mm. Na abawala abatavu bazangu nani. Mm. Si simbu. Mm. Wechidi. Kati ebiseera bi waliyo zaamu amaanyi. Mm. Yali muzaamu omusaayi. Naye bambi yalinga ampa buli kimu kyomusaba buli kimu. Wali musawo? Sali musawo. Ali omusaayi mwamuguzaamu. Kale netubeerawo we tutyo. Okay. Oyogedde ku ky'obulwadde. Nti mwami Edward yalinamu obulwadde lwadde. Bulwadde ki? Yali alwala aniya. Aniya si bulwadde bwa byenda? Ekirwadde kyajja mu lubuto ne bamukebera nga aniya ng'ate bali baagala mulongoosa ate ng'atya n'okufa bagamba eddagala lya habo. Waliwo atatya kufa? Tiyali atya okufa nga tayagala kunsuba. Kusuba? Atanga basajja? Kati bamulongoosa oba bamuwa abo? Twasokanga twagendako byonna twabikozesa. Kati anti bamugamba bakulongoosa
tebamutera bimalamu. Kimanyi okudda. Okay. Kati twali tuli awo mu bulumi kubanga yabeeranga mu bulumi. Nga olwo ebyokkola abiwummuddemu. Ebyokkola nga yabiwummula ddala muwummuza kubanga yali mukozi wa gavumenti. Ne bamuwummuza ku mulimu asooka atereyo. Akwasaganye aniya. Nga tuli awo. Ye waabwe famiye yaabwe balina ku ssente. Ate alina n'emikwano gye balina ku ssente. Kati munnange ng'alina mukwano gwe ali eyo Kenya. Kenya wano okumuliwano. Wano kumpi awo. Oyisewo kumpi. Bakuwa takisi oje kala kati olwo n'atuuka ma. Kati munnange ng'abeerawo akonekitinga ku mukwano gwe. N'agamba kati nze kendi wano. Ogende nawe okole ki? Ate omusajja nga waliwo ssente kyeki omukyala lwaki? Yagalanga nnyo okola ebyensanyusa ndowooza yagenda okulaba nga wananteeka eri kijja kumpi emirembe wange. Olw'okusoobayo n'ogamba waye kamuweeyo akaana kamu kenneekwasizaako. Nayeba kati we yalwalira ekyo kianiya nabira ddala essaawa yonna agenda kufa. Aniya, tawona. Mulimu bwe balongoosa munnange n'agamba n'ayitirayo. Kugamba wabeerangawo ng'ogamba yono basime. Bambi. Kyali kimpa bambi. Okay, kati aha mupulaninga ogende Kenya. Pulaninga munnange ogende Kenya. Amaze okunsayisa passport yona yonna buli kimu kiwedde. Ndagamuntu yerobuku byonna. Atweteeka mugene nga mperekera atugenda. Bambi. Naye bambi mu kugenda nina kampuni emu gye nali nyinza okukolera. Naye nga yakukonekitinze. Ize konekita. Kale bambi yali anjagala nnyo bambi. Kati mu kugenda eyo. Otuuka e Kenya. Omwami oyo kati ng'ebyokumulaba. Ngajja yalina ssente. Yajjanga ye Kenya. Mu mwezi ngajja emirundi ng'ebiri bambi. Mu mwezi emirundi ebiri. Ngajja Kenya emirundi ebiri. Ngajja nankyalirako. Namala nakomawo. Bwatyo bambi. Kati gwe lavaawo ng'egenda erinnya oba. Ate kati nenfunayo bannange eggaali. Akunga okwogedde mpolampola. Nfunayo bannange nenfunayo. Naye ng'ambye omusajja yali alina ssente ngako. Wadde yali alina ssente naye nalowooza nti oli uyo wa levo yange ayambala empale azisibire eno. Ye wafuna muvubuka? Nafuna muvubuka. Myaka ng'emeka awo? Yali awo myaka 17. Namuvubuka tumakinga. Kati yali muna Uganda n'agenda eri oba? Yali muna Kenya. Naye ebbanga lye namala naye mu. Relationship nalaba kubanga twali tuli mu courtship ebyo ebiseera ne kati gwe omusajja omukyala omufumbo lwaki obukkiriza omusajja omulala okuyingira mulamu bwo ngate ono nati nga wenagambye naye simwagala kati wali weggamyewo Nkuba tuuka gye ndaga olwo otuuse nalowooza nti ntuuse nze ganze netubeerawo bwe tutyo naye nga ebikola by'oligaayi tebitegeerekeka bambi. Olwo Edward nga tanategeera nti nga takimanyi nga era yamanyi nti ye ninaye yekka. Kati olwo oli wamwagalako ko n'ogamba nti oba kisukkekokko wano lwata tugende batukyala ebiki biki. Ate wa ebyali byeye era gye byaggweera. Wamuwa omutima gwo. Nagumuweera ddala kati ng'ono Edward wange bambi. Nga ne wajja mpulira. Ngambo bakiddayo ddi. Edward. Edward ekitegeeza omuvubuka oyo gwe wafuna yali amumanyi. Yali amumanyi kubanga naye yali mukwano gwe. Naye era si unakwana. Ate nga ye muvubuka naawe. Kati Edward bwe yatuuka ng'okujja e Kenya. Kati mwakolanga mutya nga ate olwedde olina gw'obadde omutima. Kati wali nali Oyajjanga naye nga obimanyi nga twebuzaabuza kati olinga namugamba olwedde naye akimanyi nti nno nina Edward era nga yali akimanyi nti nno yibba wange naye era nangamba Edward mukadde naawe. N'ekintu bukadde mu nga mwakikwata bubi myaka 45 nti omuntu mukadde. Ate yalina agalwadde wuuyo ng'essaawa yonna ajja nakufa. Kati olwo olina n'omusajja wo muna Kenya. Sajja wange ayinayo akazigo keeyo
Ye yari apangisa badde manyo funye mu musiganzi mbi. Yari apangisa. Yenga obunanyo ibiravu yechiteyo. Na ye natuketsera ni nechangira kwedwa. Nimugamba chi obeno nondola buli kadde ku eno je nkolera. Ngoro omuchawa. Eh ngoro ntandikiriza. Bambi nga mugamba ebigambo ebimala mu amaanyi. Musajja wattu. Naga ndoza mulinga yalozo bomukazi yabaki. Nyatukako ne mulimba no mulima tinze ndi na lubutoro naye atinyina na lujja. Ntagwira mu darama. Nibo yajjange Kenya era masigaranga. Nokubugenyi nayo. Ati yali mwani wange na yachara diwa. Kati atenga uno muina atekatinga no lijali. Nyatukati na yagala. Nayagala nsooke mmalirizo ono mugamba nesonyire dda ntandika obulamu n'oli omupya wange gwe nali nfunye. Kati Edward omwatulira. Edward omwatulira lumwajja. Nansanga ng'ate ono namukyazizza ewange. Ate gwe omukazi gwakyaza. Kati yali mwagala nnyo bange. Ne naye tubeere ffe. Kale ate gwe omukazi nga gw'okyala. Omanya gwakyaza. Yali akyazizza. Butuna tino chiba mwene ngeri ya kamanyiro kiyali akola. Sai bila bilao. Kwanga yali ansubize nsine guru na inga olimanyira. Nsine guru na inga inabi yali akoze yeko no olaba ko na gama ntingenda kuwa kino na kuwa na no gama. Otage nanga out munange. Ngamba mna baby. Ne transport yo sie. Ya data yo tono. Na transportinga orusi nawo contributing. Naye atenze nayo de mazo kugana yo mfano nga China chansola ko. Kati ye Edward olo muchaye. Edward ngolo naye namchawa da ntanika mugamba bimuluma. Aleme kujja kati lumu wala da kine Yesu tula na kama nene. Kanyembe ndabona wala. Edward. Nkaulira ko kati mukujja nza sategera tite yasoka nakungamba continue kani enzija ne natuka nasanga tuli hapa ndabidi noli gayongara ha ate noli omanyo ba yali wagwanga chawo simayi yali muna Kenya naye nga simayi na tribe ye navako nebe kuba Edward omukadalwana n'omuvubuka ugoro oli kusaidiani naye of course nali kya muvubuka ngogamba kuba ni ramugula ka omusango gwa mangu mangu ne mpara ku police era nchitegedde omuvuka bali bayino mugula ko omusango bagula ku Edward tebagula ku muvuka ate bye bikipe ate yali anungi nanganze namugamba namu ani yakubani omuvuka wade yakubani bayino twala bayino twala Edward ni wa musiba kubanga yali wali kusaidiana nali kusaidia muvuka nenga ani yali omuchanga Omvuka yali omukyanga. Are na wodezo omuvubuka. Niwera biro omuntu akujja Uganda na kutwala ebintu. Nga sikyali kiri yali ra. Okay. Bamalo musiba. Bamalo musiba. Kano za kati omvuka gamba munina mutana tani na gino muyamba saondera na kontu yala mtu te. Sategera na jiavira yu katwe gamba. Na ntanse obulamu obupya. Nna ke ngatubeerawo. Tubeerawo n'omuvubuka oyo. Naye anange omuvubuka n'atandika okukyuka mpolampola. Aba ayagala wagula emmere ng'ogula enva. Naye tayagala nvambi. Mbadde mmanyi bye biriwo kati kugabana buvunaanyizibwa. Edward yali enze yankuza ekyejo nga buli kimu akimpa nvi. Kati oyo si Edward. Nali nze simanyi we bibeera. Obulamu bwakaluba. Ngolina Edward oba ngolina omuvubuka oli kati mumala okaluba oli Kenya kyekyaddako nayina kulinnya nenkoma kubanga nga kyalina ngoli omuvubuka ako nga buli kadde siva mu ddwaliro naye nga akuba omunakenya omunakenya nga atayomba nze nga tesibitegeera kubanga twali tusinga kukozesa na luzungu nga te wadda mu kuyomba adda mu lwewaabwe ngaasooka kuba nga kuba nakulumya ne wabweru nakubira ekyo kano nga kubira nawuwo kyobusiro kye nalinako kyo kyokumuleeta ewange nga wayagalira wajjira
Nangi, nasiba byange. Nakoma mu Uganda. Ngudduka musajja. Ngudduka musajja. Komawo. Kumbe Edward bamujayo dda mukomera ndoza yamalayo nga weekend. Yalina sente naawe. Ate by the time when nakomera mu Uganda Edward yali awo nina okuwona kyanya. Onya bama ne bamujanjala naawe. Okay. Nga kakati kyeri anjakale nnyo. Nitongera Edward. Edward nasonyiwa. Okay. Tandikabeera naye. Nali nkyali awo. Naye Edward nga naye tabonerera. Yingira omulimu ogujja. Nga kontenga South Africa. Kati Edward tumwaddingana mukaawo. Twabeerabeerawo nga yansa. Ng'akimanyi wamusuulawo era we wadde Uganda kati wakoloto okuddamu okukwatagana naye. Namwetondera. Nalimanyi. Bubonerede. Nalimanyi we tubeera. Nga yali yazimba. Okay. N'enzirayo nemwetondera bambi. Kageke yali anjagala tinasanga ye. Nga bwali nga we namuleka. Tiyafuna mchala mna. Waita nafuna. Awu. Ngaonze, nkubidwa ngaonze. Tege dente abasajja bazibabula. Tege dente. Ngamba kanzile kuchikade change. Chintondeli. Chinsonyiwe. Chinsonyiwe bandi. Tunayo kubeera au tubeera au. Tutambuza obulamu tubutambuza. Na inga shinagana. Nagana na jigara. Nagamba mnini. Chujia kuzali Edwardi. Kiki waggala? Kalina ggalawo okuzaala nabaana nga nasooka ne ngiteekako ppya. Ng'olwo wamala dda ozaalayo ku. Nga sinnaba kuzaala naye nga sisobola azaalira Edward. Lwa bukulu? Lwa bukulu. Oba n'okwagala wali tumwagala? Yes, mwagala. Kati ha? Omala jjuga. Tubeerawo. Edward nali neewogumerawo nako. Kati omuvubuka oyo? Omuvubuka twayawukana namuleka ye eri. Ngamba. Otuongambyeko nti wali ne Edward wayifunayo mu kumula. Omuvubuka jja. Bandi yawo. Omuvubuka nkwanzi. Omuvubuka nga njiza. Talina buli kimu yakola mu banaye ngayogera bulungi. Nasuubiza buli kimu nangamba tawasanga ku mukazi. Mukazi anafuna ku mwana n'ennyumba bannange kati ndi kuwona Edward. Alina abaana abakulu. Alina abaana abakulu. Kati nga mba ndaba oli, ngamba banne buli kimu ekyange kiwedde. Kye nali nnoonya, ki? Nga tubeerawo, kati ntandika okwekyangira ku Edward, ng'era oli ansuubiza okumpasa. Nga tubeerawo, nga ntandika nga nziramu n'ekyangira ku Edward. Nga mbeera Edward munnange. Mukumuviira nga nyendewo gyansuubiza nga yansuubiza ddeggulu n'ensi buli kimba naye nga mukakamu ng'ayogera bungi nga newobeera ggwe ogamba bannange ngenda noona tuuka tutandika beera ffenna neefumbiza olwo ne maama simugambye wayawukana waddamu ate era n'oyawukana ne Edward ogwokubiri nga nfunye gwe ndowooza nti ye Mr. Right tubeerawo. Akugambye talina baana. Talina baana, talina buli omu, talina buli kimu kibi nga tawasangako kwegamba nga ye ali hole nnyo. Nange we sigenda noonono Katonda yamundeetedde. Nkyangira ku Edward ng'avaayo. Nkuba Edward nangenda wa muvubuka. Tubeerawo, talina kyandaga wadde, tubeerawo. Nga alina bingi byasinga Edward. Buli kimu nga kimusinga. Leka naawe, omuntu gwako mukula ne experience. Oli bannange yali amusinga buli kimu. Ennyambala? Buli kimu nga mugagga, tubeera mu kikomera kale kweganda. Omuvubuka omuntu sseninga yaziggyawo? Awo, tamubuuza, nze nalowooza nti no. Edward nga ati neyaswaziza nnyo. Musajja ono ku bbanga lyonna lyamazeewo nga talina mukazi na mwana. Tubeerawo. Bwe twabeerawo mu mwezi gumu naye tandise okukyuka. Mbeera naye waka? Mbeera naye waka. Najja nasiba enviiri zange. Naye namanyira Edward ng'ampa ssente buli kadde nkyusa nviiri. Okwali okuzisumululayo kwe kwakoma. Mba ndi awo
ewaka ngamba baby nja kuwenche baby natubera ona tinga ona omanyira avunga echari ne waka kulimboroza takulimba mbandi yawo musajja aleta bana babiri ekironga akomyewo ngangamba ngabajewa Sategeera nze yabandi tanabe naye mu kusoka yangamba talina mwana no bobaani baani abaana nze mu kutuuka yanangamba hani ndesiba na abaana bange naye nabo babeera baabo kanze baali baani abo baali ba bakazi beno zaali yazaala dda kyokka nga mu kusooka okunnimba yangamba talina mukazi tawasangako yali olwedde ayina omukazi yali ngaazaala zaala eyo ndoza yabawasanga ne bajja ne babeerawo ne maani baddayo n'abagoba ku lwagayusage naye nga yali innocenti wali mu kumulaba atusala n'akikkiriza netubeerawo kati awo nenyiga nnyo ngukizire nti alina abaana nemwekyangiraku naye nga wamanyi abagagga akuba sente n'obivaako nosooka n'ebivaako naye oli omusajja gye twagenda tugenda mu maaso sajayi ne jogo yatukesera nga tachangatana kunga tanti nebiwa anyize nakuwa yakakadde tabichimwa chuko go buli kunyiga ko wali yagala sente ati kitigeza abavu tulina nyiza bakazi muso tinga ati nze Edward nange yali amanyiza okay tubeera nkugambye gani ne waze nayumba atajja kulekera kyakulya ng'ozijja gisiibawo enjala akoo gisule kati lumu yakoma watayudde yali ajooga nnyo ly omusajja nze nali simanyi nti anywa n'omwenge naye nga ne w'omukwesa n'omugamba mukwano leero kino kyewakoze kibi ifo nga sinategeera nti anywa omwenge ngajja simu ayogerera awo kati kwegamba n'owulira ng'ofa nga bikutamye omugambako mukwano byokola binnuma oyamba nviira mukwano wange wwo tubeerawo bwe tutyo nga sikyasobola kudda Edward omusajja ono yantaga essomo nga ku bikolwa bye nga neegomba n'asula wali mu kasingo yekka yekka nga mwegomba ng'asula mu kasingo nga temuli na senti oba tubeerawo bwe tutyo tubeerawo naye nga asiiba ngobaganya enkya n'eggulu kati nga wentunulamu ewe Edward namwekyangirako nga ne wamaama simanyi nawe ngenda mutandika munnyonnyola nti nga maama kyali bwe kiti nga ntya tubeerawo nengumya mutwe naye nga omusajja oli ajooga bannange segawo omusajja oli yali ajooga lumu najja ng'atanidde omusajja yankuba segawo ngakubira ki namugambako kintu kitono nnyo kiki ekyo ekitono namugamba yakomawo ng'atamidde mazima ddala nze ffe twali basiraamu ewaffe nga nze n'omuntu aliddo omwe segawa nakyuka olw'ensi okay kati aha akomawo akomawo atamidde nagambako omukwano ono jangu naabe obunya bubi mbadde saagala kwebaka naawe ng'okola ki ng'onywedde omwenge n'atamidde ebibaka naye yatandikira ate munange webanywa omwenge guba gubatuma lowooza ekyo weyatandikira omusajja nemuvira mu kisenge nenzijja mu ddiiro nenebakaawo omusajja yannumba omusajja yankuba kati olwo nga kukubira ki kumugambako kunaaba nambuuza eno ennyumba eyo gyomuteeramu amateeka nankuba nankuba tetulina agenda kutaasa nankuba nakeera kubisiba nzinanga nzenanzimbye wali ozimbye kogwe nga nzimbye yankubye nenzimba obumonde nzira ngamba sinakyakukola sigenda kuddawo Edward era nga kyenina okukola kuddayo waka nenzira yewamaama maama wo wa maama maama ntandika mmuyitira mu nsonga zange nga mugamba maama mbadde nsavunegeireko ku Edward kati ku luno omugambe nnakyuka
Nikuddamu kubeera fenna sigenda kuddamu kwawukana naye. Lwaki buli mbeera we yakubanga ng'olowooza Edward? Kati Edward yampanga buli kimu. Kati lwaki wamunyizanga n'omulekawo? Bwalinga buto. Kaka lyali vubuka nga limpaga. Tubeerawo maama ne yeetonda n'agenda ne yeetondera Edward. Edward era nga tannawasa. Edward nga tannawasa. Nga wali. Oba yaliko ekikyamu. Edward yali yanjagala bandi. Kati yabeerangayo ng'akulinze. Ngabeerawo bandi. Ndowooza ebiseera bye namusangirangamu ndowooza naye yali agamba kusidda ku buwala buto kubanga kumbunyabunya gye nabunyabunyamu Edward. Mbeerawo maama nayeetondera Edward. Edward n'ansumulwa nenziramu ogwo gwakumeka si gwakusatu na Edward yansonyiwa. Nenzija netubeerawo netuddamu netubeerawo ng'opulaninga muzaalira ngeri ekyokuzaala jjukira Edward negama nkubeerwa kasobola kubeerayo era tonnafunamu kamwagala. Muntu nga mwekaza ati kidadi kyalina ssente netubeerawo nentuuka nembeerawo ne Edward nno mwaka gwawera ku luno kyenali sikolangako nembeerawo netubeerawo nenfuna omulimu nga te ninagenda South Africa kukola era netuddamu netubipanga. Olwo era nga naye mwali ammwe mwebipanga. Mwebipanga era nga bambi mwali nati nga mboneredde kubanga wali nafumbangayo omwezi gumu emyezi ekinene nnyo emyezi ena nempaala. Nampangira na buli kimu nakiteekamu nenenya n'ennyinda. Naye mu kubeera eyo ne ngamba maama kubanga nkizudde nti bambi Edward yanjagala ne mugamba omusajja mba nina omukuumirako eriiso George. Kati ne tuteesa ne maama yajje abeere ng'alabirira omwami wange. Nze nga ndi eri naye era wadde nalinga eri twasigala nga twogera bulungi ne Edward. Buli kimu obuzibu obuliwo kati wenagenda tubadde twogera bungi ne Edward naye maama ankubira njogera naye ang'amba mwana wange kiba kisoboka wandifunye omusajja e South Africa kubanga ndaba nga Edward yakyuka embeera ze zakyuka netambulira embeera zakyuka justangamba embeera z'omutabani zakyuka singa kisoboka nandifunye omusajja eyo nemaama agamba nti yakyuka ye abeerawo anti maama ye yajja okulabirira ng'omwami wange kumufumbirako kumwodezaako kati ye nga ki ekimuleeta yajja amulabirire lwa nsonga natuuka ngenda bange embeera za abasajja bonna mbagezezaako abavubuka ngalimba bonna kuba nange gye ndi naye ate nga mbagezezaako kale abavubuka ab'enjawulo ninda banga Edward yasobola embeera zange nga ngangi angende ne Edward kamale gaguma naye tomanya muddeebyo ndituuka n'empiikinga ne ngamba nti ye musajja wange Katonda gwe yantegekera. Kati naye essaawa zino nakomyewo muno naye maama tanategera mbu nakomyewo kati njagala ddala nkakasa amazima oba kituufu Edward yandiko oba takyandiko. Nenga gw'omwagala Edward. Kati mpulira natandika okupiikinga interest mu ye mpulira natandika kati yadda buto. Teyadda buto naye munaye olwanyo n'omuntu n'olaba okusinziira ku ngeri gy'oba weekoonyeemu ne kati olagira ddala nga kati mukulabako walaba nga abavubuka abato tebalina mulamwa. Kubanga buli omu alina akaze kati akabi oba osanga ye Edward wadde mukulu ndowooza yalwana dde ntalo. Nga kwegamba abaddeko n'abakyala abawera ebisatu nga gwe obaddeko n'abawera ekikumi nze mbaddeko n'abasajja babiri amazima eyo tetugendayo nnyo naye kale kati mwami Edward oyo kyetagisa ndowooza musisinkana tulabe kikyanatugamba kubanga munange naye nga tekigaana kudda ewaka.
Tudai kuno balaba ko noyegera muko nabo. Fere chija tugana kumanya kitu. Mama nze nazze njagala nkakasuze ddala. Weba biganye ku Edward nazze ninya nzira yo South Africa kubanga nawo yabasa. Kuchetuka. Nifuna iyo musajja. Washito mufuna bwana. Kaja be Uganda. Agato bwavu n'emputu. Nibakola ki? Bwavu kula simputu. Kye kivaamu. Nasibu nanti bwavu. Nanti bajoga, balina joga. Okay. Kale. Katusoke tulabe Edward. Kiki ekiri emabega we lwaki akyuka. Kale mwami seja. Kale bambi. Kale neyanza nnyo okumpa obudde bwo. Kale. Hey, tukyagendera ddala maaso temuvaako tugenda kubanga tulaba ekitundu kyaffe ekyokubiri ekiddirira kino eno ku 0 7 6 8 5 2 namba yeri awo wansi ku screen kasita okubako n'ogamba bannange weereza message ku WhatsApp nti okomawo naye bwe ntuuka ku kisaawe sirina ntambula tujja bbanga tukupikinga tutuusize ddala yonna jona bolaga ewamwe. Offer yateereddwawo aba lifestyle media mwebale kulaba mwebale na kugoberera kale katusinkane mu kitundu kyaffe ekyokubiri tuvaawo.